Eddagala gye lirimu Uganda. Gye liri.
wabanga anechikwene ya soro gwenye. Yes. DJ ageda bawa kayemba mudena mayumba. Sebo tata angatibanata na mayumba. Umulembe kuno umwana umwala kwa ataku atakwa ipadi. Na akola safi ingi selefi. Aba. Nage kama kuteke mkumutimba gani ugira mkizo. Ula batukole mubu selefi na. Uchiyo uwele. DJ Sukura. This ain't how we love. You make me feel so better. You know what this thing will be in you. So when you're just a tenant, sit on me, then you make me a hunter. They get you up to buy a panda. When you're going to buy a home, you will take your money. Bana bange abo betaga basoma bagalatia tano ekibala kya kugumikiriza ndaba bana balinza bebuye yo bagenze madugomba ne wano tewali mulimu asebo tata wanugufuna wo mulimu oboyo lekedde na lufenye era wano naffe wadde tuli be maduka tutte ku maaso bana bange mumbulize kubagenya abo kale mukulu Irade basebo. Irade mukulu. Irade banyabo. Irade munafe. Kulikama kubo. Kale. Sebo tata. Mpulira. Umusajja yena ino kume chiloto chomwana umuwala. Chiloto chomwana umuwala. Sebo tata kuba kulela ku baby. Mpulira. Irolo kubandi fetwagala nye biloto. Abana babo obuwala. Baino kulela ku baby. Mwana wangu ino kulela ku baby. Yechokubiri sebo tata we PhD omwana omuwala fumbiro wano tusibyeko busibi tewabanga omusajja omulala yenna ajja mu lujja luno ng'ekimuleese baana bano ffe tusibyeko abaana bawene ku mmotoka omuntu alina okuvuga ku mmotoka debuye n'omuntu alina okuvuga ku mmotoka DJ abaana bange bajje Abana bangi baweka muzida vyalo babuze kubagenya abo. Eyadde banyabo. Eyadde munafe. Mukulika makubo. Mukayisimu. Olabire omwana yakulira ku muwogo ne chipsi. Ttiimu y'eggwanga bw'eba esamba. Buli muntu yenna aba ku kimu nti oba tuyitawo oba tetuyitawo. Bwe batusanyalaza ffenna tusanyalala lumu teri addaka ng'ayomba ne munne kubanga bonna batukubira wamu kale katuleete ekigatta mwana mulezi tunule eno kubanga
mubiru tunuli amaso gamuli kuchiri sawe chinene